wano ndi Ssekanyonyi eka mulabe binnya bino byonna mpaka eri waggulu tuli mu kusimba mwanyi. Naye bassebo ne bannyabo njagala kubategeeza nti obudde buno bwe tusimbyemu eno enkuba ya kumpi si yawala, naye tugezaako okusimba kubanga ffe tugenda kufukirira. Kati olaba emmwanyi zino lunaku lumu nabategeeza nti tujja kulima emmwanyi oba tulima emmwanyi. Kati njagala otunuulire emmwanyi zino bazireese kuva Masaka Bukomansimbi. Kati emmwanyi eno nkutule waliwo agamba ng'osimbye nyimpi nnyo bassebo ne bannyabo ejja kukula. Kakati off kati ono emmwanyi zino ze z'empeke ennene. Kati eno ye mmwanyi eŋŋanda ey'edda naye bassebo ne bannyabo tekyabala. Waliwo omuntu agamba nti nja kulima emmwanyi eŋŋanda. Emmwanyi eno n'eŋŋanda byonna biwangaala kyekimu singa obirabirira buki bulungi. Kati zino zonna nga bw'oziraba wano wiiki ejja kgenda okuggwako nga ziri mu ttaka kubanga baazireeta juzi jangu wano. Zino zonna kati zino zenkadde ze tubadde nazo oziraba nga bwe ziri awo era oziraba. Kati naleeseeyo guno mutwalo gwe ngenda okusimba ku mulundi guno. Kakati bassebo ne bannyabo njagala okubannyonnyola nti omuntu yenna agenda okubeera obulungi mu nsi alina kulima mmwanyi. Njagala kubawa ekyokulabirako, ngenda kubawa ekyokulabirako katono nnyo nti oyinza okuzimba ekizimbe kya buwumbi 5 naye nga pulojekiti eno ettaka nga ndirina nyinza ogimaliramu miliyoni 2 naye okimanyi nti mu myaka 5 emmwanyi eno ze neeba emaze nja kuba maze okufuna miliyoni 2 oba 2.5. Kati emmwanyi zitandika okuleeta kubanga zino zokka zensimbye zigenda kuba zikola miliyoni 5 buli mwaka. Miliyoni 5 buli mwaka. Kakati okulima bajjajja b'abaana kikulu. Oyinza okutunulira nga nkulazeeko ezo zokka njagala olabe na zino oziraba ndi mu kusimba. Nja kubabuulira nga bwe tusimba mbabuulire enkola gye tukolamu buli kimu. Bajjajja b'abaana ekigenda okubawangaaza si ssente z'abalwadde, ekigenda okubawangaaza si maduuka. Oyina okukola ebintu by'obukadde n'obeera musajja mukulu naye ng'oyitako mu musirigo ogw'emmwanyi. Njagala kubannyonnyola bassebo ne bannyabo nti mu kaseera kano kati ngenda kuvaayo abakozi bakole. Olw'okuba gwe oyagala akasente ak'okulya okalye ku makya okalya olw'eggulo gwe z'okwatako z'olya. Omuntu alina emmwanyi etamanyi wa ffuso, omuntu alina emmwanyi etamanyi wa dduuka, omuntu alima emmwanyi tamanyi kizimbe Kampala, alina kizimbe mu Kampala. Gwe oyinza okusanga omuntu ekizimbe kimu ogenda kizimbisa miliyoni 5 oba 3 oba kawumbi, naye omanyi nga wakutta akawumbi n'okwatako miliyoni 5 n'ogula ettaka n'okwatako miliyoni 15 n'osimba emmwanyi. Omanyi sente z'oyinza okukola ng'ate ne mu kizimbe tezisobola kuvaamu, ne mu mmotoka tezisobola kuvaamu. Nze bassebo ne bannyabo nina emmotoka eza loole nga bwe muzimanyi, nina emmotoka ku kkubo naye emmotoka ezo zirima mmwanyi zange. Emmotoka zinaagenda okukutuka nga mmwanyi zange zikuze. Njagala okubategeeza muleke okutunda ettaka, muleke okutunda ettaka. Obugagga bw'omuntu ttaka. Buli kye tukola tukikola mu ttaka. Yiika emu ey'emmwanyi emala okuwa miliyoni 5 ne miliyoni 3 buli mwaka. Yiika eki naye yiika emu osobola ogifuna ku miliyoni 2 oba ku miliyoni 15 yonna oba eri Nakasongola oba eri Arua kubanga kati kiro y'emmwanyi emu eyakase egula emitwalo 1.5 eyakase. Kati ate eyakakuta saagala mwogerako akakuta sikoogerako kuba nze sikatunda. Emmwanyi bwe nzinoga nzitunda oluvannyuma lw'omwaka. Omwaka gumala kuggwako ne nkuŋŋaanya sizoni ne ndyoka ntunda. Bassebo ne bannyabo okulima bugagga, obugagga buli mu ttaka. Mbasaba bassebo ne bannyabo bw'oba olina akasente olimisa omukozi naye omukozi mutwale nga muganda wo, omukozi mutwale nga mukwano gwo kubanga yakukolera ssente. Bassebo ne bannyabo eyo pulojekiti ey'emmwanyi nja kwongera okugibawa okubalaga nga yonna bwefaanana. Nsaba Katonda w'abajjajja abawa omukisa
nga tulima. Tonda Namugereka abakuume. Akayana akalungi nabagamba mmwe bajjajja b'abaana mulunde ente za lubaale. Toggwesa kati embuzi ziziri ente zizino toggwesa obeera awo ng'okola ki ng'okola ki ng'olunda naye maama n'obeera awaka n'akate kamu ne kakubula n'akabuzi kamu ne kakubula kyogamba embuzi bw'eba ya lubaale bw'oba ogenda kugitunda embuzi eyo bw'ogenda ogitunda lubaale yalya ssente. Bajjajjaffe baakolanga ebintu ebyo okwata ente emu kati ffe wano tubadde mu lumbe lwa maama eri ewasenga kulanamu ente bwe zambula najja mu kiraalo n'enfunayo ente abantu ne balya ennyama. Bassebo ne banyabo okukola kikulu muleke kweyagalira Kampala mukole ettaka ly'abakitamu erizikidde mu kyalo ettaka ly'abajjajja bamu ne bw'oba olinayo yiika emu ne bw'oba olinayo yiika bbiri. Sizoni y'ebijanjaalo tegenda kuwa ssente, sizoni y'akasooli tegenda kuwa ssente. Musimbeeko ebintu eby'obuwangaazi ate mubirabirire. Omanyi ng'olina emiti gy'emmwanyi 3 emiti 3 n'ogiyiwako ekigimusa bulungi emiti egyo n'ogirabirira bulungi omanyi ky'oyinza okukola. Emiti 3 gigenda kuvaako ensawo z'emmwanyi 4. Ensawo z'emmwanyi 4 ngamba gino emiti egyaffe emikadde ensawo z'emmwanyi 4 zirimu miliyoni 4 nga totawaanye genda ku kyuma nga bakusanzeewo waka. Ensawo z'emmwanyi 4 zirimu miliyoni 4 nga weegulira bokisa mpya ng'otandika kutambulirako omwaka gumu. Naye emiti gy'emmwanyi 3 yiika ebeeramu emiti gy'emmwanyi 705 ng'osimbye ku nkola eri ordinary eri ey'abajjajja baffe etali nnyo ya kusimba futi 12 ku 12. Kakati bw'ebanga erimu emiti 705 kati kitegeeza yiika y'emmwanyi evaamu ensawo 8 ng'ogirabiridde bulungi zino emmwanyi ezaffe enkadde. Kati ensawo 8 ezo ku mbala entono ennyo kakati ze miliyoni 8 nga zikusanze waka. Miliyoni 8 omwaka oba toweeredde baana ne bagenda ku yunivasite. Omuntu afuna miliyoni 8 omwaka asobola okutwala omwana ku yunivasite n'asoma bulungi ng'alinawo bokisa ng'alinawo n'enteeyi. Ate bw'omanya nti miliyoni 8 omwaka ozifuna osobola n'okuzifuna nga n'omwaka ogujja tigunnajja nga bakuwadde akasente abo bakuwamu miliyoni nga 6 banka oba ogenda kunonayo ki. Bassebo ne bannyabo tuyige okukola. Mbasaba tuyige okukola. Olunaku lumu nabakolera program nga ndi mu lusuku ne mulaba amatooke ne mbabulya nga bwe gakola. Kati leero mbakoleddeyo programu y'emmwanyi nga mulabako. Mbasaba tuddeeka abantu balage ekigwa ky'Ebusunju bakitegeere. Ndi waka Busunju ku kiggwa eyo ge masabo gange ag'omukyalo nabaga mukono bwe nawaayo enzikiriza y'obuwangwa n'ennono n'enzija n'engula eno n'enzimba eno. Kati ndi Ssekanyonyi Ssekanyonyi town council ate Senga Kulanama yali Ssebobbo nze ndi Ssekanyonyi. Katonda w'abajjajja abawe omukisa.